bijjula lumu okola otya butiika mulabi nnejjuza kimu ku kimu kalimu munaawali wano muli bidomola omuntu bw'atwala ebidomola tatwala birimu mazzi biba emputini mukama nga ndi mukalu nze nga siirina kwennina ajja kukujjuza obujulizi nange agenda kukujjuza obujulizi tuwosanga ekinyuma nga kijjudde amazzi tolowooza ndi gyatanise kiki baagitutte kikalu katonda lwerusi agenda kukujjuza obujulizi omukazi w'ekikulukuto yagenda nabikuluko yadde ekikulukuto kiweddewo yadda nabujulizi ewa mukama obumalirira okkiriza mwana ate okujja nekizibu noddayo n'obumazi aleluya omulamute satra mesani nabulineego jja bano baali kyali kirowoozebwa nti basize ebifaananyi ebibumu ogaana ugaebyene tubisinza tulina katonda mugulu tetusinza era ajja kutuwonya bw'anaaba tatuwonyeza kale tufe nibambala okumalirira ndi wano kugamba oluganda teweetaaga kusamira teweetaaga kwetaba mumanya mukumanyagana okwomufamire mumulye simanyi abazukulu mulye ku mwanyi simanyi mulye ku mpogola zanna buzaana mwempewo jivu nyonyonyonyonyo obyetaaga adenaakamu wadenaakamu kobyetaaga amina beera n'okukkiriza okwobwetengereze mu katonda omalirire otambuze obulamu bwo mu katonda yamanye amagenda n'amaddu ate teweetembeya oba totembeya bizibu nange mue gyetubitwerene wala oluganda bamubuuza mulimu kye naga gyetubitwerene mba n'obulokole totembeya bizibu oli okugamba kufuuka kisekererwa kyerolebwa ngaolabike bubinedesu akagoyenebwoba oyine zowooza ate ozigolole bulungi zikube paasi amina tugenda ku mukolo ng'ofaanana nga bw'oyagala tujja ku kyeki ng'ofaanana nga bw'oyagala amina omukolo ekyaki si nnimiro aba mu nnimiro wabayemeeza omunimiro si bik yise era beera n'obugoyebwa obulispeeso nga bwa kyaki oba bwa mukolo obeere n'engoye endala mwokolerakolera emirimu